Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde njogereko nammwe mwe naddala ng'omanyi ogenda kupangisa nnyumba. Kusookera ddala oba ogenda kupangisa nnyumba, ndi ku mmwe ng'opangisa nnyumba yakusulamu. Ndi ku mmwe abapangisa ennyumba ezo ez'okusulamu. Kusookera ddala oba opangisa ennyumba eyo, kyenkusaba, ennyumba w'ogisanga nga tebadde mpya, nga mubaddemu abantu, ogisanze mulimu ababaddemu ne bafulumamu, gwe n'ogiyingira, nga tonnaba giyingira sooka ogiyiseemu eddagala, kijja kuba kirungi nnyo. Sooka oyiseemu eddagala nga tonnaba giyingira gyebakamu. Eddagala ly'olina okuteekamu lye lino. Njagala nkuwa eddagala ly'olina okunaaza mu nnyumba eyo. Okusookera ddala nkusaba ofune ebbombo, ofune ne ke bayita akambula wamu n'omwetango, biyengere wamu bulungi nnyo. Bw'omala obbiyenga, nkusaba omaasemaase mu nnyumba eyo ng'omaliriza ogisiimuula, gimaasemaaseemu eddagala eryo. Eddagala eryo liba liyamba okuggyamu ebisiraani mu nnyumba ebyo bwe wandisanzeemu. Nga bw'omanyi nti ennyumba ezo mubaamu abantu ababeera babeeramu, naye nga buli muntu yeeyisa mu nneeyisa ye, buli muntu akola ebintu nga bw'ayagala. Naye ojja kusanga ng'ennyumba eyo oli abadde afuuyiramu mmindi, osanga agibaddemu ng'abadde mulogo, kwegamba osange nga omuntu oyo abadde mu nnyumba eyo ng'akoleramu ebintu eby'enjawulo. N'ekintu ekirala, ojja kusanga ng'ennyumba eyo agibaddemu ng'abadde asomba, ng'abadde aleeta abakazi aba buli kika. Kati ebyo byonna ebisiraani obeera oteekeddwa okubiggyamu osobole okusula mu nnyumba egenda okkuwa emirembe. Nga bw'okimanyi nti ffe ffenna ku nsi kuno, ng'oyagala okugaggawala, ng'oyagala okubeera obulungi, olina kusooka kufuna mirembe. Buli w'ofuna emirembe, na bino bikwanguyira, byonna biba bijja kutereera. Teri muntu asobola kukola kintu kimutwala mu maaso nga talina mirembe. Kati sooka otereeze ennyumba eyo gy'opangisizza, ogisulemu ng'eri bulungi, kwegamba ogifuniremu emirembe. Bantu bangi bapangisa ennyumba, tamalaako na myezi gy'asasudde n'agivaamu n'agenda n'agiddukamu. Abamu ebintu bibatawaanya nga bisanze mu nnyumba, abamu olupangisa ennyumba emirimu gye gigootaana, abadde afuna akasente ne katandika okugaana, abadde afuna bakasitoma ne babula. Ebisiraani bibeera biri mu nnyumba eyo, ebiseera ebisinga obisangamu. Fuba kulaba ng'ennyumba eyo osooka okugiggyamu ebyo ebiyinza okukumalako emirembe. Nga bwe nkugambye, eddagala eryo likole, ligenda kukuyamba. Nkugambye eddagala, ndikugambye bulungi nnyo, oliyengera mu bbaafu bulungi nnyo. Bw'omala oddiyenga, siimula ennyumba eyo bulungi nnyo, ogimalirize, omale omaasemaaseemu eddagala eryo, kigenda kuba kikuyamba. Okebere ne mu bumooli ennyumba, oba opangisizza ennyumba ng'obumooli buli kumpi, kebera mu bumooli omwo, oyeremu ettaka eririmu. Mutera okubaamu eddagala lye bateekamu abo ababeera mu mayumba ago. Ennyumba ezo bazikolera eddagala. Oli ava mu nnyumba n'agiraamiriza n'agiteekamu eddagala, n'agamba buli ajja okugendamu tagenda kufuna mirembe. Ne kituukirira n'oyingira ennyumba eyo, emirembe ne gikubula. Naawe kennyini ng'obadde opakisizza ennyumba nga ya maka, tugeze opakisizza ennyumba ng'ennyumba eri mu kikomera, nga ggwe wekka gw'agenda oggibeeramu n'abantu bo, ng'ennyumba tugeze ya bisenge bisatu, bina, bw'etyo, nga ya maka. Kye nkusaba, bw'opangisa ennyumba ng'ennyumba eyo ya maka, kirungi nnyo nammwe mufube okulaba nga muziteekamu eddagala. Ebiseera ebisinga tunuulira nnyo ekisenge ekyo ekyammwe abakulu, eddagala eddala olina ddimansamansa mu busonda ebweru, ennyumba eyo gyetoolooza. Ennyumba ebiseera ebisinga ezisinga ezo ennyumba entonotono ziba n'obusonda buno. Obala kano ak'emmanju n'emmanju, emiryango n'ak'emiryango, obusonda obwo obusonda. Kati eddagala ggwe kweyo ennyumba bw'etyo nga ya maka ng'ogipangisizza, nkusaba ofune eddagala bulungi liri lye nkugambye, ofune ebbombo n'ofuna akambula wamu n'omwetango n'obiyenga bulungi nnyo, n'ofuna olweyo, mansa beera ng'omansa. Bw'otuuka ku kasonda k'ennyumba, yiwawo eddagala eryo. Osobola okwogererako ebigambo bino, osobola okwogererako n'ogamba nti, "Nnyinimu, ffe tuli bapangisa, tetuzze kutwala nnyumba yo," oba n'ogamba nti, "Nannyini nnyumba eno, ffe tuli bapangisa, tetuzze kutwala nnyumba yo." Bw'otyo ng'ogenda oyiwa eddagala ku nsonda y'ennyumba. Eddagala eryo liyiwe ku nsonda ku nsonda. nga bw'oyogera ebigambo ebyo. Ennyumba eyo ey'amaka naawe nga tonnaba giyingira, sooka ogikole bw'otyo. Gyetolooza eddagala ng'oliyiwa ku nsonda ku nsonda, toyiwawo lingi, just oyiwawo tontono nga bw'oyogera nga bwe nkugambye bw'otyo, kuba ebiseera ebisinga nannyini nnyumba eyayinza okuba nga yafa, nga bwe mukimanyi nti omuntu w'afa naye omuzimu gusigala ku nsi. Kati bwe mwogera ekigambo ng'ekyo, ye aba akitegedde, ye asobola okukiwulira, asobola okukiwulira bulungi nnyo n'akimanya nti kiri bwe kityo. Kwegamba kiba kirungi nnyo, muba mujja kufuna emirembe mu nnyumba eyo gye muyingidde, muba mujja kufuna emirembe bulungi nnyo. Nga bwe mbagambye nti ebiseera ebisinga obulwa emirembe tosobola kukola bigenda mu maaso. Kirungi nnyo osooke otereeze emirembe gyo, kwegamba osobole okubeera n'eddembe oba n'emirembe, osobola okukola emirimu egyo gy'ogenda okukola. Kijja kuba kirungi nnyo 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 singa munaaba musoose ne muteeka eddagala mu ezo ennyumba ze mupangisa, ne muggyamu ebintu ebitali birungi, kuba ddagala lyangu nnyo. Bino birabika si bizibu, omwetango gulabikira ddala bulungi nnyo, akambula kalabikira ddala bulungi nnyo, wamu n'ebbombo birabika. Ebyo bye muba mukozesa mu nnyumba ezo ze mupangisa kigenda bayamba kwegamba okuggyamu ebyo ebintu ebitali birungi ebiyinza obbasumbuwa obudde bwonna, n'okufuna emirembe nga bwe mbagambye. Bwe kityo bwe kiri. Eryo eddagala ndiwadde mmwe abapangisa, ng'ogenda kuyingira ennyumba, ovudde mu nnyumba gy'obaddemu ofunye endala gy'ogenda okuddamu, sooka oteekemu eddagala eryo, sooka oteekemu eddagala eryo. N'ekirala, ennyumba gyekkaanye, kebera mu bumooli buba nga tebuli wala, olaba oba temuli ddagala, kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.